Olugana njagala okubaniriza ennyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda olw'olunaku luno lwatugabiridde ffenna okusisinkana. Njagala okubeebaza ennyo olw'okutwegattako mu kusaba kwaffe okw'olwaleero mwenna gye musinzidde. Manye ebintu byakyuseemu nga bwe mwawulira nti gavana yayisa ebyo bye yayisa ffe okusobola okubeera nga tusisinkana bulungi oba okusobola okusigala nga tukyali balamu. Njagala okwebaza nnyo nnyini ddala ababuulizi baffe, njagala okwebaza ne ttiimu yonna ebeera mu byuma okusobola okulaba nga tusobola okubatuukako buli kinoomu gy'oli mu buweereza bwonna Katonda bw'atuyitidde okukolamu sabbiiti eno yonna. Nyongera okubategeeza nti ennaku z'omwezi nga 31 kujja okuba nga tuyingira omwaka omuggya, lujja kubeera lunaku lwakuna, tujja kubeera n'okusaba ku ssaawa 5. Okusaba okwo kujja kubeera kwa Holy Communion, kujja kubeera kwa kussa kimu kutukuvu, era neegayirira nti tuneegattira wamu okusooka okwebaza Katonda olw'omwaka gw'atuyisizaamu, ate n'okweyongera okweteekateeka omwaka gwe tugenda okuyingiramu. Zijja kubeera ssaawa 5 ez'ekiro, si ez'emisana, ssaawa 5 ez'ekiro bwe tujja okukuŋŋaana tusabeko ffenna. Ate ku lusooka omwaka tujja kubeera ne saaviisi yaffe ku ssaawa 7 zennyini, era tujja kubeera ku mikutu gyaffe gino egy'enjawulo. Ate nenga 2 Sande tujja kubeera era n'okusaba okw'enjawulo. Kale nno mbasaba twegattire wamu. Nyongera okubategeeza nti abooluganda, omulimu ogw'okulaba nga tufuna amaka gaffe we tusobola okusinziriza, ogwo gukyali mu maaso gaffe, era tulina okulaba nga tugutuukiriza, tulina okulaba nga tuwaayo obudde nga tusobola okutuukiriza omulimu guno mu maanyi ne mu buvumu, olwo nno erinnya lya Mukama lyeyongere okutenderezebwa amasekati gaffe. Ate nyongera okubasaba twongere okujjukira bannaffe, okusingira ddala eggwanga lyaffe olw'ebyo bye tuyitamu bitali byangu, naye eggwanga lyaffe tuliteeke mu maaso ga Katonda tyajja kweyongera okutukozesa ebyo ebyekisa ebisanyusa. Neegayirira Katonda nti twogere bitono, naye ate twongere okubeera ku maviivi gaffe okusabako awamu. Manyi nti bangi masekati gaffe balwadde, nabo tweyongere okubasabira. Twabategeeza era nyongera okubategeeza tuteekateeka abavubuka baffe okubeera ne saaviisi eyaabwe. Saaviisi eyo ejja kubeeranga mu lulimi Luzungu ate nga nnamba, ate era tusuubira mu nteekateeka gye tuli mu kukolako nti ejja kubeera nga yesookamu. Tukyayogerezeganya ne bannaffe ba landiroodi okumaliriza ebyo bye batwetaagisa okulaba nga bye basookamu omwaka ogujja ogwo tubeere ne saaviisi eyo ey'abavubuka nga bwe kyayisibwa mu strategic plan oba mu nteekateeka enkulu egenda okutuyamba okukula ng'ekkanisa. Ekyo nno mwongere okukisabira, ate mbasaba abavubuka baffe tubazzeemu. Nammwe naawe omuntu omukulu, manyi bangi ku ffe twafuna abaami oba abakyala nga bo olulimi lwaffe tebalwogera naye ate nga boogera luli. Kale nno kyekimu ku bintu bye tulowoozezza nti nabo basobola okwetaba awamu mu kusinza okwo. Kale ekyo mwongere okukisabira. Manyi nti ekijjulo kyaffe tetusobola kikwata kuno, naye tulina kiri mutu akyaliwo, tukyagezaako kulaba kiri mutu tunaamukola tutya ku mikutu nga gino okulaba nga naye tusobola okumuggyawo ate kanisa yaffe esigale ng'etambula. Njagala okubaagaliza ekiseera ekirungi mu byonna bye mukola. Mukama Katonda ayongere obbakulembera mu sabbiiti eno oba mu wiiki eno nga tweteekerateekera okuyingira omwaka guno omujja Katonda agwatuteekeddeteekedde. Abooluganda katusabe n'oluvannyuma tunaamaliriza. Katonda ayinza byonna ataggwaawo, twagala okwebaza nnyo nnyini ddala olw'ekiseera ky'otuwadde, okusooka ng'otujjukiza okumanya kiki ky'oli mu bulamu bwaffe, ng'oyongera okutuluŋŋamya n'okutuyigiriza tutuukiriza tutya obuvunaanyizibwa obwo. Abaddu bo n'abazaana b'Omukama Katonda abatwegasseeko, nyongera kubateeka mu mikono gyo. Obalage omukisa gwo, obalage ekisa kye ekingi, obalage n'omusana gwo Mukama Katonda kagubaakire mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Yongera okubeera ne bannaffe abali mu ggwanga Uganda,
yongera okubeera ne bannaffe abali kuno. Mukama Katonda okusingira ddala ng'otuwa obumu n'emirimu egy'enjawulo gye tulina okutuukiriza. Abooluganda, Mukama Katonda abakuume. Mukama Katonda abaakize omusana gwe. Mukama Katonda abateekeko okwagala kw'okwo okungi okutaggwaawo. N'omukisa gwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogwo gubeere ku mmwe, gubakuume guleme okubavaako kaakano emirembe n'emirembe. Amiina, amiina. Mwebale nnyo okumpuliriza. Katumalirize n'oluyimba olwo. Twebaza munnaffe Julius atuteekeddeteekedde music ono tweyanzege kambaagalize wiiki ennungi. Mukama abakuume.